bibiri kumi na musanvu ogwo gubadde muno teke nenkokola ndigwerabira nti okwanzitira mmange nemmenyeka okugulu nakati nkyawenyera Uganda eggwanga tukyali mu nyiike wana ssemateeka naye yakwatawo kiwuduwudu akati kiweddesa bamugirayo ebisoko n'embazi obwavu n'ettemu mu kwefuga omwaka ndi byerabira ntambuza mugonga ebyo twalabira pasita yesha bayibu mu mwaka gwa 2017 ogwo abirige watali amumanyiko wano yawunzika serebuli sembyefujo onalebo semewo wekasanda ogira omukulikanyo kyuma kya yesu brani waiti tuba tutuddawo nakyankala yensinga akasuka sente esike mbugawo na pikipiki omutta lodi meyo okumuswaliza ddala mbaana muzeyi mugaba gwasimula myasi omwaka gwa 2017 ogwo okwefuula mutanyuka agulojja luno gwe yalonda akulira amajamu wambatyo omwaka ogwo eryaka eryo kuliko omwaka 2017 abalijja maaso baligusangayo mu kadiizo omwaka ogwo 2017 omwaka ogwo 2017 mukuliko omwaka eryaka eryo twasanyukira okuyingira omwaka nga tetumanyi nti tusanyukira eryaka olwagutandika akasana akamaanyi nekajja katwocyokira abalongo abo enjala n'ebuna ebitundu by'ensi eno etwerya n'enkuta abakulu n'abaana kwediima kwakola eggulire ery'amaanyi ng'abasomesa bamekete jiiko bediima bongerwa ettafaali lya salale mpozi n'abasawo eri nabo bapanga ekyo beekalakaasiza emulago ne wandi balwadde kwe kufa ng'empunta eziiru n'abatalwala bangi baalugenda batyo meja kigundo akabba maama wa fiina ebyakanyamunyu nabyera byali omwo n'afande kaweesa okumupakira ebyasi senti lawrence mukiibye wabba wa banka n'okutuusa kati obwana bwe bakyasomba danis kumapeesa omutange nti olindwa muwongo okuziikibwa emwalo abakyala b'entebo basobya n'obbata ebuddu ebijambiyo okunyuka bityo obyalumba paalamenti n'amaanyi mabirizi kagwesonyi okuwaabira baffe omwaka ogwo eryaka eryo mukuliko omwaka 2017 abalijja maaso baligusangayo mu kadiizo omwaka ogwo 2017 omwaka ogwo 2017 mukuliko omwaka eryaka eryo tuba tukyevuma obukambwe bw'eryaka setesereza ate n'afuuka wangumi abagikwateko nga baliko saidi togikwatako kwe kwesiba obutambaala panki n'ekoye okufaanana furimu onalembozaako giro kyakulisa engumi apakati y'omusajja yali ya tabu mpozi n'amagye muleeya gaali gafujjo ebyo byonna byaliwo naye nkugamba nti eky'emyaka n'ekkomo kyo kyakuba bbaayi omwaka gwa 2017 ogwo haji kikungamu yafiira munnaffe ayivani ssemwango waali kigganga waliwo abagamba teyafadduse ebbanja mwaka mukyamu akulembera amerika n'owa north korea oli matamabuuku batandika okukola nukuliya bombu ne bazeetunuzaamu tusa ku bunkenke mwaka gwe weeraba obadde mu kafiiri okulonda kwe kenya nga kwamenya rikodi odinga waabira obulo obw'obubbi ne kooti n'esala amazima ameereere obula omulamuzi malaga bannange yandiba ng'alimu otusaayitwe germany n'agamba mwalimu obukuusa n'effujjo okulonda kuddibwemu mangu bannaffe ate ekyennyamiza omuwaabi museryo ekyennyamiza omuwaabi museryo odinga obutaddamu ate kujja navuganya mwami wuwulu nakkiriza ebintu ebyo nze ngunyumya ng'olutabaale wange omwaka ogwo eryaka eryo mukuliko omwaka 2017 abalijja maaso baligusangayo mu kadiizo omwaka ogwo 2017 omwaka ogwo 2017 mukuliko omwaka eryaka eryo Sheikh Muruta Siraje ne Kamoga Mpozi nabo mwebali mwana alisisi omwaka babasiba amayisa abantu abo bwenfa yakaweesa ebintu ng'ebyo kigundu ne kaweesa mu lusenge olwo bwesibaagiryamu olukwe bannaffe swaba Siraje ne Ssegujja Umaru kooti yabata ne baddamu ne bakwatwa ate
Bingi na yeno kode mwebili ngebio Yendo oza ntusanga vya afuga nyonyo Yapa wangebi vade odara mwaka Wangala nyonyo mutebi bafe